Nange bannange ekitonde ekikyala bannange mu kirabire wala dduka olaba mukyala dduka mu butuufu kapisodi kaffe e climax 100 wekati wekali okufaanana kagenda kubeeramu amaziga kagenda kubeeramu okuwangula kagenda kubeeramu biki mwana muwala gwe tumanyi bulungi nga Mandela luli yakonakona chupa ze nga manyi nti mu butuufu echupa zino maybe asazeewo ye yejje mu bulamu bw'ensi naye akulaze nti echupa eno yagikoona ng'ayagala Jirisa mwami mwiriamu omubwati nanyini bakazi bamikwano abakyala bantu bazibu nyonyo era bw'olaba omukyala nti omuzizaako omukazi omulala n'asirika oyogenda omusalira enkoko amazima ga Katonda mu ggulu n'oyenda wano n'okomawo n'akufumbira amazzi n'onaaba batugamba nti byalinga bya bujajajaja waffe mu butuufu oyo keera enkya omusalira enkoko omuli because omukazi ali entitled okukola ekintu kyonna kyayagala oba okuwa obutwa oba okuba empiso y'obutwa oba okutemera mu buliri kintu kyonna omukyala asobola okukikola right now William musajja watu tamanyi kiki kyagenda okulya agenda kulya ecupa ate woli ecupa obeera omaze oba ofundako n'obutwa because yo ecupa those particles weziserengeta mu bulago webuti oba owedi tebalina n'engeri gye bakasobola okasokoolayo ne webakola scanning ne webakola ki ekicupa kintu kirala nnyo ate kigenda kusala mu myenda nga olaba nti oba wanywedde acid right now mu butuufu William waffe omubwati agenda kuwona wali ekigenda mutasa oba nedda abakyala abantu bazibu abantu balumya abakazi twabagamba buno obuzannyo bwa mikwano tuli wano kuyiga tuyiga abasajja mujje mulabe buno obuzannyo abaana abawala abakyadetinga mujje wano mulabe obuzannyo buno mu butuufu so that generation yaffe eddako ebeere koko nnungi omukyala n'omwendako leero n'akukwata n'owoza n'asirika n'oyenda lwokubiri n'akukwata n'owoza n'asirika lwokutano gwe saa bino obeera mu kupalapalanya n'obulamu neeravu y'omukazi omukazi yakwekuumira yakuteekamu sente ze n'ogatako okumuyendako kati right now William ki ekigenda kubeerawo mu butuufu ng'amaze okulya yeecupa William ye ecupa alabika yagiridde dda kyemmanyi nti ajimize William asiga se obulamu oba nedda mu butuufu omuwala ono ajjukira mirembe yamugambe wandibadde vako wano ne tugende wange n'owummula moko yaganye kumbe ngaye alina mission gy'ayagala okuguza mbagamba ekitonde kikyala wadde nandi n'omwana omuwala naye ekitonde kikyala alina obusobozi obukola ekintu kyonna ojja kumukuba asirike omuddemu omukube asirike ate abasinga bungi bakuleka because maybe obazaddemu abaana naye kati right now Mandela mukazi watu n'omwana yanoonya yamulema kati ye alabira ddala ensinga ye tajetaga nawe takwetaga because takwina mu mwana abamu bakwatiwe kisa because tatawabana tubakoleba tatawabana okitegera naye nga weka kiba mikwano subscribe kulamusizaako anatera mukwano eyekumide kwanta jezuj negamba gyebala kujona tusakenkala onakola nere climax episode yaffe 98 ewetu bwery okufaana bamikwano mwana muwala Daphne ye nga bwe yalayidde nti omusajja tasobola kumutwalako ebintu bye bibiri n'amukwabula n'amala n'amunyaga sente ku bibiri at least agenda kuba nti aretrievingako kimu oba nga akomyayo kimu yakkiriza nti omusajja yamukwabula naye ate n'ebintu byamuwa tasobola kubimulekera bano be bayita nti ba die hard oba be bayita batya bananga abakaluba ensonga mu butuufu right now Daphne finally ali mu nyumba ya Mandela kyekigenda kuddirira ate ekirala Mandela alabika yakyusamu okompisa ze tetumanyi naye nga akalamba kajja bamikwano full episode egenda kubeera ng'etuuka gwe 14 kwanta jezigi kukolako reviews eziva mu buzannyo bwaffe obuzannyirwa abaana baffe bannayuganda abazannya mu kitongole kya Aromatic Entertainment abatransrims Daphne ayingiddewo maka muno yagamba okakibe kikatonyeka gwake yeetaaga at least ku bintu William byamukoledde abeere nti amugyako ebirala sofa yamutandikako n'amasimu n'engoye okitegeera bano be basama abatuufu be tutaga mukwano because sente yokukyeyeemenya omutasobola kumanya engeri ki gyoyitamu ate neyongera okuba nti akulyako sente mu ngeri ngenge
Italian in